kati omwana atawasika kamukubulire omwana w'omugagga takyawasika muzibu yeye nyini talina kyategeera kubigenda mu maaso bamujja mu bulamu buno obwa bulijjo ne bamuteeka mu keegi life eri ku social media na TV kati alinga kisodde bwati kati ate waliyo n'abaana b'abantu waliyo ne bano bagamba nagenda ku Facebook nengandi njagalako omusajja nga mugagga kakati abasajja bagagga kankubulire anampa buli kimu balina amayumba manene gwe tomanyi kusiimula ndabirwamu tomanyi na kusiimula floor tomanyi kuteereza floor ajja nayisaako n'olugalo bwati nga walumira ewa kati onoobeerayo otya era nze amaziga gemmanyi agali mulaavu kaakati nze ntudde wano nzinze n'emikono nga kaninde abaana b'abantu bakabira mu luzungu you don't understand that broke my heart it is unbelievable kakati nze gaseka men are difficult abasajja mbwa kakati obanga bana abasajja mbwa kuliko ne ka group kali ku Twitter kagamba men are trash kakati ba men are trash bebo ogenda omugoberera nnyo agamba men are trash abo babakuza bwe batyo kakati embwa baba takyazimanyi kati abasajja bayite embwa mulindeko atoja musanga ku mbwa wakati akyabyawula waga abasajja mbwa ne kitaawo mwali eroja musanga ku mbwa kuba kati abasajja akyabeetaaga naye ate abalabira mu kifaananyi kyambwa naye ekizibu kyekiruwa nze nagamba abantu nti bwoba ogenda out there genda ne happiness yo genda ne love yo genda ne joy yo essanyu ery'omu mutima emmeeme eyo okubukala okweyagala kugenda nakwo genda nga you have gone to make somebody happy bali ludda waabo tugenda basangawa abatufuula happy kubanga nze ndowooza nti where we are kati we tuli tewakyaliyo ssanyu era tuddeyo tuyigirize abantu toyina mwana wa muntu gw'ogenda kubeera naye nga gw'oli kiwulenge I called those values bijja kulema obulamu buno tutandike n'okubupanga ngidde bye baatubuuzanga twayimbanga obuyimba baffe mu nasale nze njagala kubeera dookita obwo bwali buyimba bwa ddala nga mmaze emisomo gyange ekitegeeza oyagala okole okubala oyagala okole physics biology okwo ne chemistry ebyo kati tuddeyo tubipange kati bufuuse mupango life has become omupango nakunyumiriza ka message ke nabadde nsoma waliwo abaana ke bampeereza wano sitera nnyo busoma buno obubeera ku zi WhatsApp kuno waliwo omuzungu yagenda ku kyalo ekimu e Uganda wano n'agamba abatuuze ayagala kugula nkima buli nkima ya $200 enkima zino ez'okwaffe monki otyo beeyokyezza ekibira bazinoonyeza bazireese aleeta $200 kaakati enkima ne zitandika okukendeera n'agamba kati erinnya ya $300 buli nkima gy'oleeta negenda kwana owulidde kaakati enkima ne zikendeerera ddala ku kyalo ekyo n'agamba kaakati anaaleeta enkima nja muwa $1,000,000 oluziweza atadde awo kati ekyalo kyonna aleeta ya $1,000,000 otyo omuzungu munnaye mbunga yeekubako mu kibuga eno ndowooza e Kampala ng'alekawo omuvubuka abadde amuyambako awo asasula abaleese n'ebikiro ebyo bwanadda aguleeyo $1,000,000 omuvubuka munnaye ng'agamba batuuze nti mwategedde omuzungu ono naffe tumubbe kaakati enkima zino ze mwaleeta muzimpeemu $800 ye omuzungu bw'anajja enkima muzimuguze $1,000,000 yaleka waliwo ekisuubizo ndi yandigigule $1,000,000 olaba bano kati balowooza bagenda kukola amagoba otyo mu nkima wano bagule 800 gye baleeta olede bwe banadda omuzungu bw'anadda bagimuguze $1,000,000 omuzungu teyadda n'omuvubuka alaba bamazeewo enkima naye n'abula naye nga kwali kwekobaana ne bababba ekyalo bakimaze abantu enkima ze bayiga baziguze 800 naye ng'omulamwa gwe nasinze okwagala ogwa kasitoola of course oli yatuula n'akayiiya ndowooza the monkey concept stop monkeying around the monkey concept okufuna ebyamangu bino nga bano abaali baleeta enkima ne nze ekigambo ekyo nkirowoozaako bwe nti yegambo lingi oli gw'obadde oyogera nyongera okutegeeza abantu be tuli nabo
ti buli muntu gwe tuwangaala naye afuneyo ekintu ekitagwa bugwi ekibbisa abantu ba wano balinga abaliko abaloga nze naliise na ddogo twetaaga kufulula ddogo ddogo nayo oba desperate omuntu abeera desperate omanyi anti okuloga buli omu alina gwaloga kati walwatuloga akozesa oyo kyamu yennyini kubanga abantu bono babagamba waliwo omuzungu yasudde ekinankani waliwo eyakoze bwati olaba omuntu ngadduka atera amaliriza ebyomuzungu kamba ebizibu tanaba bisootinga ebimukwatako zekyova olaba nasaze amagezi neŋŋamba nti waliyo ekigambo kye bayita values mu Lungereza ebyomuwendo kyoga ndi nze nina ebyomuwendo 3 ne bwaba mukyala nga anaafumba nga waka anaafumba mu maka n'atuulamu obaayo n'ebintu byo nakunyumiza wano mwami omu twali mu Amerika eyo yali comedian naye ye kitaawe yamugamba ti bw'oba oyagala okubeera n'omukazi muwangaale you can't be right all the time kituufu togezaako n'oba mutuufu buli kaseera ne bw'olowooza ne bwe kiba kituufu nti oli mutuufu yavuga ti gwe kyoba okola weefuule nti toli mutuufu weiva kyerekereze kati ezo ebyo bayita values mukwano gwange omwana yanga nti ze pastor olaba njira n'ensirika kyenvudde nsobola omwana w'abandi oyo bw'akyabuka ojja kuwasa mpaka ate waliwo emyaka egitawasa weza emyaka 7 olabe ani abakyakulaba ani akyakulaba mpozi muzeeyo omu gwe twakola ow'emiti yanooyo mu mawulire awo naye omanyi kati oyo kyaliko naye musajja wattu naye nalaba akwataganye na wana anti olumba olugenda okumutta nedda agamba nti yagenda n'alamuza olumba olunamutta olwo yaluyingiza mu nnyumba kubanga ateeka okgenda ng'abega alabe mukazi gyagula emmere tebaayo obulenzi obumugira obumusonseko bajja mumusanga nga omutima gumukubira ku lubalaza tu gulinga engoma nze nagana abasajja abo abakulwa ab'emyaka egyo okuwasa abaana abato tolina kalungi kogenda bifunamu onoonya lumbe lunaakutta kakati ebintu byonna binyuma wabikola mu budde bwabyo naye ate era obudde obwo ebintu ebimu si byangu kukuuma wasirikako weesonyiwako wakyerekereza kati ebyo biba byaffe values gwozeekuŋŋaanyako ne bwe tuba tugenda mu mirimu zenulidde abantu abakaddiwa walusimbi nga bakaddiwa n'emirimu gyabwe era ŋŋamba abaana bange nti musome emirimu gye bakaddiwa nagyo okaddiwa bakyakwebuuzaako batuuka n'erinnya ne bakuyita senior so and so senior citizen senior council bamusaba bakuyita sa kakati ebyo ebintu kubanga nze ŋŋamba abantu eyo abasomesa abaana teri mwana musiru bwe kiri teri buli muntu alina kyasobola introduce them ku bintu ebizibu ekibi kati we tuli wano buli ekizibu tukisuulawo tekisoboka ekyo tekisoboka abantu batulyako sente nze kati newunyiza abantu buli bizinesi gwekuba ng'agenda mu kulima nomugamba waki tewagendayo nga bukyali akijjukidde kati wandigenzeyo ng'olina ne sente z'abapakasi bagamba nti okulima omanye kati sizoni zikyuka wegendayo ng'okyalina n'ezisima amazzi sizoni weerikyukira sizoni weekyukira gwe oba okyali mu nnimiro